baagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera olunaku olw'enkya kwekulamaga awo Namugongo tugenda kubeera nga tujjukira abajulizi abagenda maaso n'okubeera nga battibwa emyaka gya 2008 ng'oggyeko akabenje akagenze maaso n'okubeera nga kagwawo mu bitundu by'ensangi abalamazi bagenze maaso n'okubeera nga batomerwa kati ate waliwo akabenje akalala kagenze maaso n'okubeera nga kagwawo ku lugudo oluva e Kampala okudda eggulu. Kuno nno mubaddemu emmotoka eziwerera ddala 3. Emu nga number plate UBB 538K ekika kya Scania. Enonono nga bus eya company eya California. Enonono mulimu bana abagenze maaso n'okubeera nga bafa ate n'abiri mu bana ne bagenda ku bisago eby'amaanyi. Kuno n'ogattako ne lole endala ekika ekya Isuzu D Max UBK 688C ne UBC 2009A enonono nga fuso box body ebadeva eguru nga edda e Kampala kati nono kabenye kaneno kagudde osaidi zeyo emigera town council era waneno abagenze masono okubeera nga abafu n'obukosefu kosana abo abakafiiriddemu batwaliddwawo mu ddwaliro lya Nakasongola LC Center 3 mochale ereno abantu abenjawulo gye bagenze masono okubeera nga baddukira okulaba oba emirambo gy'abantu baabwe gye giri oba n'abalala ng'abantu baabwe abalumiziddwa mu ddwaliro eyo gye bali kale kitalo nnyo kitalo ddala bannange twegendereze akabenje kaneno era abamu ku babadde bagenze maaso n'okubeera nga bakiteeka ku mugoba wa baasi okubeera nti nno abadde avuga endiima wano emmotoka gy'asangiriza ng'epaakinze emabbali g'oluguudo ng'eraga ekyagenda maaso n'okubeera ng'efuna okanikibwa gy'atomedde era okakkananga ayingiridde n'endala era awo ndowooza akabenje okasingidde ddala okubeera nga kava so abakozesa ebidduka abavuga n'abakozesa enguudo ez'enjawulo mu ggwanga mugende masono okubeera nga mwegendereza kubanga obulamu bw'abantu mubeera mu buteeka matigga obeera ddereeva emu naye ng'ate abantu b'osaabaza basukka mu 20 so mulina okubeera nga mwegendereza byebyo bibaddewo eyo saidi zeeyo emijeera town council ku lugudo oluva e Kampala nga ludda eggulu nzisigawa mu Rashid.